Oli bulungi? Ndi bulungi. Bweti pategedde. It is so amazing. It is full to capacity. Capacity. Soka we introducing eri abantu ku White Party eno zeeko ngaani, kuba buli omu alina ebitiibwa byajjiddemu. Actually nga emundabye nnyingiddewo ne Mr. Lutaaya then ne Mukyala Lutaaya, because nze ndi mulamu wa Zari. Nze mukulu wa Shakibu, Shakibu addako nze. Ogambye gwe mukulu wa Shakibu. Shakibu alina emyaka emeka? Shakibu agenda kweza myaka 35. 35? Yes. Ffe twali tumalira myaka 29 ku 30 awo. Si gyegyo muwagala okulowooza, naye ate alina abamuzaala. Bamuzaala. Yes. Okay. Embeera mugiraba mutya bwe mwawulira nti Shakibu ali mu mukwano ne Zari? Waliwo obuzibu ki? Abantu ba online in-laws bo bakiraba bawawaala nnyo. Omanyi Kampala erina ekizibu kimu maalo. Bw'osanga omusajja wa myaka 60 nga wasize omwana wa myaka 15, ekyo temukyogerako. Naye bw'osanga abantu abaagalana nga I mean, the heart nga gukwataganye, mukirabanga olw'okubanga omukyala asingawo katono nnyo. What is that? It's the heart. It's just the heart. So mwe nga family mwasanyuka busanyusi nti alese celeb mu kika? Ate celeb, what is celeb? Celeb yaliise waffe? No please, bali beeyagala. Babagamba Zari yagula ebyokulya waffe olw'okuba celeb. Tetumanyi abantu. Ebyo No, please, guli mutima, bali baagalana, baagalana, tosobola kwawula mutima. Tebakifuna muzibu ne mugamba nti nno omwana nga aleese omuntu amusinga emyaka. Anti kyova nga ngeza kukubuuza what is myaka? Singa bukeera ku makya ne bakugamba nti Shakibu asinga Zari obukulu. Ekisoboka. Mukwano. Difference eriwo ndowooza ya myaka nga 2 ku 3. Kyova nga nkugambye omuntu aveeri nga wa myaka 60 n'ayagala omwana wa myaka 15, it is okay. Naye ate omuvubuka bw'agwa mu mukwano n'omuntu amusingako katono nnyo, what is that? Nga mutandika, si birungi. Mwe nga family nga muyiwamu omubiri mungi nnyo okuwolereza Shakibu. Si kumuwolereza kyekituufu. Shakibu muntu mukulu, ali above 18. Sigamba nti Shakibu abadde tafunangako muntu nti tewali musango. Tewali musango kubanga Zari teyebase na talina gwe yarepresent omwana yamukasa omukwano nedda. Oba kino ekintu mwe mwakibala nti ne mugamba nti kawe Shakibu etutumu. Eyi naye actually before Zari Shakibu ng'amanyikiddwa. Ng'amanyikiddwa kubanga nzijukira yatekako ne party ya oba young famous and what? That was before Zari. Kati ngamba nti ate abantu ne bajja mu bungi, kati ngamba nti Shakibu oba fame biki, mpozi nga tewaliwo then. Yeah. Okay. Omuntu ajja kusooka yeebuuze agambe, kasooka tukubuuze, Shakibu yali akozeeko ew'omugenzi Ivan? Ekyo mbadde sikiwulirangako. Baatugamba gye yali era gye yeegombera. Buli kimu bagenda kukibagamba kuba abantu buli omu alina ky'ayagala, buli kimu bagenda kukibagamba. Naye nga oba olina okakafu nti wali akozeeyo, wali omulabyeyo? Ebigambo bijja, bijja. Kati olina kubuuza eyo mwennyini mwennyini eyabagamba, alina okuba nga alina obukakafu, nze sikimanyi. Yali abanjuliddeko Nina Rose wa? Ani? Nina Rose omuyimbi. Nina Rose muyimbi wa wano Uganda. Mbadde sinabamuwulirako. Towuliranga ku Nina Rose? Simanyi Nina Rose. Ng'ate yali mulavu ne muganda wammwe Shakibu. Nandibadde nkimanyi kuba bukya Shakibu nkimanyi, sikiwulirangako mukwano. Ne Nina Rose tomumanyi? Simumanyi. Simumanyi because ayinza okuba nga music gwe mpuliriza si gw'ayimba, kati simuwa budde. Yes. Nga kiva mu myaka kyate omukubye bw'otyo. Simukubye, simumanyi, era singa obadde ombuuza nti mukyala Winwagi ayimba mumanyi. Naye bw'ongamba omuntu gwe simanyi, sigambye nti taliiyo, but simumanyi. Okitegedde? Bw'aba gy'ali simumanyi. Uganda nene erimu abayimbi tobala. Kati ongamba Nina Rose simanyi ani, I don't know her. Kati omukwano gwa Shakibu ne mwe nga aba family, Shakibu ne Zari mugulaba nga gulina gye gulaga? Siyinza kulaga nti kuba sinze nagutandika. Saaliyo gye baagutandika, kati ngamba ki nti manyi gye gudda. Mwe nga gwe sister wooli, gwe mukulu we. Ffe tuli bantu basiraamu, tugamba bugambi nti mashallah, Allah n'ateekawo omukisa. Yamuleetako ewaka namwabanjulira mwena? Dda. Dda. Bakola nika oba tebanna? Ebyo byo nga bo ogenda bibuuza bo, kubanza nzirako obuzzi. Ebibye ne Zari mu kisenge nze sibeerayo. Naye muli majja, oli majja. Nze nina ssente zange mukwano. Temuli muza Zari? Please, nze nina ssente zange mukwano, saakalabika. I have my own money. Yes. Kakati Shakibu, bwe like musuubira balongo, ayagala mwagala abazaalire balongo oba obwomu? Mukama kyana bamuwadde omu mwana, abalongo baana, bikimu, alhamdulillah. Shakira babazaalawo? Ai, oyagala kolayo ki? Njagala kumanya bumanyi. Ogenda kujja ku dduuka lyange kuba omanyiiwo, nkubulira buli kimu. Kasi abaana bameka mu maama wa? Kyomanya nze first born. Shakibu n'akuddako? Yes. Toyanza. Sengawa.